jajja iculi nesonyiwa nyoko nyoko iculi mfako iculi nkoye ebintu byokundosa mbunze musikawo ngate walama mbwa musikawo alina kufa kyofudde iculi sigenda kufa masasi iculi sigenda kufa masasi obusika buwebbajjo obusika bwobuwebbajjo iculi sigenda kukikusisa manyira omusajja nenelalikirira nze n'olubuto oluntokota nze nanzirukana nze nansasema iculi sigenda kukusikira nvaako omuzimu gwokunvaako mmala kuddukana mmala kupama iculi nesonyiwanza sigenda kukusikira mubonna abawemula mubonna abavuma wagenza okulaba nga nzalina okusikira ssebo iculi iculi humwayo nzani akusikira gwe iculi iculi nvaako nkoye okuddukana buli omuzimu wegunninya nina okuddukana gudduke sigenda kuddukana iculi nange singa bakera ku makya ne bakubuuza nti munnaffe mukufa kwa iculi wayizeemu ki bannange nze mukufa kwa iculi ekintu kye nasoosa okuyiga bannange abantu bamanya nti obadde wa mugaso gye bali ng'ofudde bannange bw'ofa buli muntu wamanya nti gundi abadde wa mugaso gundi abadde mukwano gwange wajjukira ebirungi bwe wali omukoleddeko wa bannange abantu basiima ng'ofudde nze natunuulidde abantu abamu batuuse n'okujjayo message za WhatsApp just batulage nti iculi abadde mukwano gwange nfa nfe abamu ne bajja wano ne bakaaba amaziga naye nga iculi abadde mulamu nga teri naavaayo mukolera vidiyo nti munnange iculi nze gw'olaba wano nkwagala nnyo nga bamuna bamu natunuulidde muna iculi yamukolera live nagamba mwana oyo bannange omwana mumuleke omwana ali kubugubi bikoze bitya muna tayanyega kigambo kyonna yadde okukolera vidiyo nti oba munnange ssebo webale kumberera wa kati yafudde najja mu kamera n'akaaba naleta vidiyo simanyi bikoze bitya vidiyo za muna tekuli iculi yadde naaka naye yamaze kufa n'alyoka ajjukira kyokka nga ne baddonizaawo webali abalamu bamubeererawo naye yabeeganye yagambye nga wamanya iculi yeka bannanga abantu basiima ogeze buli omu najjayo obufaanana